Ate ye omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga akubiriza abavubuka okwongera amaanyi mu kukuuma obutonde bw'ensi kubanga enkyukakyuka y'embeera y'obudde kya bulabe nnyo eri eggwanga. Bino abyogedde asisinkanya abavubuka aba Youth Go Green abasuubiza okukuuma obutonde. Omusasi waffe alina ebisingawo. Omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga Rebecca Litwala Kadaga atongozza olukungaana lw'abavubuka abalwanirizi b'obutonde bw'ensi bwe babadde bazze eri Paalamenti okutangaaza ensonga ezikwata ku butonde bw'ensi. Abavubuka bano abakulembeddwamu Edwin Muhumuza ng'ono yakulira ekibiina kino ekya Youth Go Green Uganda bategeezezza nga bwe baagala okulaga eggwanga nti bo ng'abavubuka beeteefuteefu okulwanirira obutonde bw'ensi obwonooneddwa ensangi zino. Abavubuka ffe bangi ate tetulina mirimu okulaba nti tubeerawo tugenda eri mu byalo byaffe ne tubanga twonoona obutonde bw'ensi tutema emiti ne tukola amanda. Kati amanda ago bwe tugokyeza kiba kitegeeza twonoona butonde bw'ensi. Kati n'olwekyo twagala kutangaza gavumenti nti ffe abavubuka twagala kuvaayo tutangaze ensi yonna nti at least tulina eddoboozi etugenda kugatta ku gavumenti okulaba nti tutereza obutonde bw'ensi. Sipiika Kadaga ategeezezza ng'enkyukakyuka y'obudde bwekosezza eggwanga era neeviirako amataba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okubumbulukuka kw'ettaka naddala mu bitundu by'e Buduuda n'ebirala nga kino kikosezza enkulaakulana mu nsi. Era wano wakoowoledde ebitongole by'obwannakyewa na buli muntu ssekinnoomu mu kuyambako abavubuka aba Youth Go Green mu kaweefube ono gwe baliko. I want to thank our development partners. They've been quite generous. They've done a good job over the years to support the Youth Go Green. We need to take action quickly. Our population is growing fast. It will soon reach 40 million. And the bulk of the people of that 40 million are people below 30 who are the youth. And in Uganda, we have the fastest growing rate of population. So we need more resources than probably other people. Emmanuel Ziwa omukugu mu by'obulimi n'ebyemmere ategeezezza nga abavubuka bye beetaaga okusomesebwa ku biki bye bayinza okuggyamu obugagga nga wabula tebayonoonye butonde bw'ensi. Twagala okulaba nti abantu naddala abakola emirimu egikosebwa amangu enkyukakyuka mu mbeera y'obudde basigala nga bakola emirimu egyo bafune emmere gye balya naddala abalimi bafune ssente nankubadde ng'embeera y'obudde egenda mu maaso n'okukyukakyuka. Kyazuulibwa nti abavubuka be bakyasinze okwettanira mu bikolwa ebyonoona obutonde bw'ensi ng'okwokya amanda, okutematema emiti ate nga tebasimba mirala, okuzimba mu ntobazi n'ebirala ebyonoona obutonde bw'ensi. Era ekibiina kino ekya Youth Go Green kati kiri mu kaweefube okulaba nti ebikolwa bino binogerwa eddagala mu nsi. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa amalindirire. This is Kingdom TV.